gwali kubukede TV ya programu ya Minzani tuli wano maniga mwekeno kuna kujaga na nyo lore ya fe wa mkuru wakareke ya gena na abana chenda mukaga kaba kutaidu and disorderly au bali weka na kasa Tuwaka lukwe bazo kula wabukede TV2 Tuko jokizanti program Minzani Gwe omulonzi wotekera Gwe walunda ku Minzani Unwaba akuzatia Tuko jokizanti tuli abaita ababiri Mukatavi sub-county amanya nzeno wa senyo ndo mweli zao Wabali kula wabukede TV2 Tuja kusoke radala Ne chairman LC3 Nga ye mkulu mukasa Gerard Wilson Omukulu wanoka mwogere kubwenti akati atambuza kisanja kya kusatu na yeche na musoma ko juzi mpapalaza maulile nti abadde ajafu ni birabo byenjawulo olokolo obulungi mbadde nsaba tumuite tumuse ku Minzani ya Bukede TV2 mukulu mukasa Gerard jangu ku Minzani mwebale nyo kwaniriza chairman LC3 mukulu mukasa oli ku Bukede TV2 twagala okutegeza obokubuza Nti bigambo chi mudachika satu abantu abakulonda byagala okubagamba Bebale nyo sebo Bukede TV Soka ambani liza nyo mugombola muno Era mbibaza nyo tuwetira programu eno Enunje nyo era Minzani dala atenga ya mugaso Atenga andabiru wamu Abatuze mwe namba la msiza sebo sentebe Nabakuru abalalabo na abali wano Amanya mbutongole mkasa jadi wilisoni Umana wadadi gebanya gange Agama nyudwa mugombolo leno Usawa kwa vyo nane wa zavaronzi, abanteka muofisi, eba ino obu inzo bunteka wa ino obu inzi jamu. Atengu kwa vazane komenti joko zetu na kafune bilabe mirundi minji, wanga ngo muntu aine gombala yekatari nga yekule mbira muachiso district. Mukatari sabu kaunte ngo mkulembeze, njangolo utegeza bana Uganda. Fe gombolo la yoka, esobodo kuzimbira abatuze secondary school. Kumurembe gwange tuina Kitala Secondary School. Wenjogerera eina abana ngalu 10 mubina. Basomera na mustream. Mugombola ya fetu sobodde okukolera abatuuze amalwaliro abiri. Tuina eddwaliro e Kitala, tuina eddwaliro e Bulega. Mumurembe gwa fe. Kumurembe gwa neba nange sikola bwomu. Tuina amasomero ge tuzimbi ate fe. Nge gombolola. Ngatuina Bulega Primary School, Church of Uganda, nituwela nebujiri Public School. Amasomero gonna ata amalala tusobodo gambaza ngatunga teka mu Entebbe. Amasomero gonna aga government. Tetuko makwecho na amasomero ga private na gotuga wa Entebbe. Mkisara kino, obweta avu gwa ndibadeku mdagala Amalwaliro. Tufugio kulaba nti Amalwaliro ga fegali mwe ddagala. Mkisara kino, abantu beta agengudo. Engudo mugombola ekatabi kati engudo ntono nyozo oyita munga sinnamu erenga lezo zo ulira abantu abategeeza nti tukola kyekyo fe tetwetaga kweyogera kubanga ebintu byonna bye tukola webiri ebya security tubikutteko n'obutebenge bukubanze enji kulira nga nyambwa ko police tulina okulaba nti security mugombola yaffe nungi mu kiseera kyaffe tugezezaako okulaba nti enkiiko z'ebyalo zitambula bulungi era mugombola yaffe yekatabi enkiiko zaffe z'ebyalo zitambula Atera tuina kansa ye gomorora ekomyawo 25 kucharo ebigombora maraga kaba ne yafe komyawo egombora yafe tuina kansa ekyokulabirako eringa parliament ndipo bawo chabeyo sabo chala yorumu abantu batesa tubayigirizo kutesa bakansala zibona tuwa wadde emisomo ne bayige bateko kumanya ekyokukora kakati abantu baffe mu kansa yanga bakansala benina wono program ezaba chala Program ezaba vubuka, program ezaba kade, program ezaba rema, program ezanadizi, program ezensimbi, yonna tubikwata bulungi nyo. Ensimbi government zetuwa, mugomba na fetemuli mugamate nuse bidwa, ene chifu wali ye ya gara, nebo ditababa dego na mga anti oliki, oli oke, okay. Recho gomba na yafe, eri oke. Okay. Cheo maani wa mwana wa umutu wa bantu, nze, nkakule mbede mokiso district, okubanti mbera mubantu bulikisera, Munchiko zebe ya rombera yo. Chomante ibuze wa joku mbuza. Batono mpaza watabera yo. Biyeyo jenya nukula. Urembera munchiko rwe charo. Obudu obusika deyo kwa mbuga bogeza. Bada kumange viyange. Babi manji. Mwema na nyewa nyewa. Katukuseku Minzani Entebbe.
katukuse ku minzani siba kiri tumuse ku ki Entebbe ani ayagala okubuuza Entebbe ekibuuzo njagala kulaba emikono gyammwe tugende mu maaso tuyite mu bufunze ayogedde ku kya security waliwali sebo jangwano wendi sebo buuza Entebbe Barugahara Henry ngambira kabadi kakati chamani otugambe nenguddo sibu binyo naye wovaano ogenda ku Petro City wali ekikubo ekigenda kugombolola ekira ku Petro City Edward Entebbe Road kivaawo mpaka kugombolola naye ekikubo ekyo sebo nga enfufu nyingi oliwako gya amazzi oba okikuba kudikolas weebale nnyo Bukedde TV eyambye nnyo n'okuyigiriza abantu kyamaani werosoni yabadde ayogera mwami Sebowa yagambye ebikata bituteka okufuuka town council kasita owuliranga ekigambo ggombolola n'owulira ekigambo disitulikiti ffe tulimu wakiso disitulikiti disitulikiti tefuna ssente zikola koras eggombolola sikwagala kulimba gavumenti esobola tuwa ssente zikola koras tebatwetaaga okufuuka town council lyoka tusobola okukola enguudo nga bweyagala olwa koras naye bawole kimbuuza kuba sikati okimbuuziza tewandikitegedde bassebo ne bannyabo mbalamusiza nnyo amannya kalyango Ibrahimu Bayita ababiri nebaziza nnyo ababukedde TV2 okufuna omukisa naffe ne mutuleeta mu kitundu kyaffe ne twogera ku bintu ebituluma ekibuuzo ekyange kyolekedde eri chairman L53 sebo mukoze ebintu bingi nnyo naye nze bwe mpita ayitako emmanga eyo wansi nsanze nga obutonde bw'ensi bwononeddwa nnyo era ekibira kyaffe ekyo wammanga kyonna kisaayiddwa kiweddewo ne tulaba bimotoka bitikka musenyu bigenda ezawane waffe we zigendayo okutikka bazikomyawo na masasi sebo ensonga eyo nga chairman oginnyonnyolako ki Minzani nungi nnyo bamu okuyiga n'okukola ki n'okumanya gwe mwami bw'otogula nvawuwo toyinza kunenya muli wamu awo lwakitaguze nvawuwe ekibira ekyo kya nema National Road Authority NFA ne nema bwewananyinikyo eggomolo bekirinako obuyinza nange sikirinako obuyinza kyova olaba nti bateekayo poliisi NFA egiteekayo oba nema egiteekayo eko ge mazima agataliko kulimba program Minzani wano Bayita ababiri wetuli ye ojja kubuuza togenda chairman togenda chairman togenda kanfuna ku mukyalo nyabo jangu wano buuza chairman w'ekibuuzo amanya gange nze Farida Nalubega kakati chairman waffe omulungi tukwaniriza mu kitundu kyaffe n'okudda okutwebuuzaako ekibuuzo ekyaffe kigenda ewaffe abakolera ku nguudo abakolera ku nguudo tuwulira nti omwaka ogujja tetugenda kuddako naye mulinawo ekifo ekirala we mututegekedde nti muve bwe tuva ku nguudo mulina ekifo ekyawe mwe mugenda okututeeka nti wano we tulina okukolera tuleme kudda ku nguudo ekifo ekirala we kiri kye mututegekedde kyekibuuzo kyange sebo neyanziza nnyo nnyabo bukyalambuuza ekibuuzo kirungi nnyo enteekateeka nga n'oluguudo tonnaba kulowooza ba luguudo kubajjako National Security eina kyeteyagala ke katale ka kabubbu yagala okutegeeza nti ako tulinayo mu nkiiko nga yatusaba dda teyagala eyagala kaveeko kizingiramu na bonna abakolerawa naye tuli mu nteesaganya tulowooza tukazaawa tukyatetenkanya ku luguudo lwe Nalugala waliwo ekibangirizi kinene tukyateesaganya okulaba uwasinga ekiri kituuka ku kibi wali tusobola okubazza ate ku baana abagenda ku by'oluguudo obadde nga ayogera ku bakozi b'oluguudo ndowooza b'oluguudo olupya Kampala Entebbe Express temera kugamba abantu kubajja ku nguudo wazira bwena beetwandisa okukola mu katabi ab'oluguudo nga batuuse tugenda kubayita nga etwabayita edda nemutuulako wano mu kizimbe bababuulire enteekateeka bw'egenda okukola ki era nabagamba tebatandika okukola nga sinaba kutegeeza abantu be nkulembera Program Minzani Bukedde TV2 jukira tunes LC3 chairperson omukulu Mukasa Gerard Wilson katulabe ayagala okubuuza ekibuuzo jangu sebo
Jangu kuminzani, tukwaniza kuminzani sebo. Sebo amanya gafe, nechibuzo cho. Amanya agange, nze kansala kavuma mosa, kusonga zebi obulamu. Sebo chairman, kubuse chibuzo change, atenga ndi kuludaluo, abantu abasinga bamanyi. Nechibuzo chengeno kubuza chidi inti. Wano kubuza chulite ochogede, noga sechulite nunji nyo. Na ye kubayita wano sechulite mbi nyo. Enjageri wansa wa mchibira. Abana beba kamu mitia yo wansi. Esawa bili satu babela mba itamulunga. Baku baba tuwaba tega mbukomera. Kuna kubayita chechalo chozu kuka. Nubila mlumbeto na utambule chocho na paka lubucha. Nga tiri yaku nyeze. Tiri yaku buziza. Ebidongo nebikuba bavuga ne babera kuno banywe enjaga tebalina mirimu ne babera yo wansi buli chikole gomba na musachu te reportinga ababanywe enjaga baba reportinga niyo mulimo gwabwe sibo sibo babakwata bategeza police evunanyi zibokola ki okwata abantu kiyamaninze sijja kwata muntu naye police bajitegeza buli chikwa security olulerawo ekirunyire osina mulabye ko wano era kimanyi buli poti chairman za retoro ne adam za reta buli chikoda ngole gombola ategeza ku bantu abafanda ngabo webale nyo minzani e balance nze e balance nze e balance nze minzani e chenaba aluwa chabula mu jangu wano tukulai bulungi Katukulai bulungi, itambu funze sewe, itambu funze. Yanzo nyuma kamanga kakisha kumpa nte. Nze, mpaka wale kuchare mabegao. Kakati chia manishe, wayo gede kuchire Entebbe. Esomero ya fitelifu nanga kuntebe zo. Necho kubidi. Seturite koma wano kukubo. Kuchare wa sibaba tuhidi vya babi, babi. Ne yanzo nyusi. Umana mumukwe rengaro yema renge kubuza. Basebo nabagambie, mwurile burungi nga njogera. Sente zengaba Entebbe za government. Eteka linda jira kuwa somero ya government. Efeye tu somero kuwe ya private. Vietuwe ya private. Eyo kaso ya teka o preteria. Omutende, ensonga kwe sinzi kuwe ya private. Yesomero everybody sinze mukatabi ngali ya private edo tuliwa batu wetu gaba tetumalaga gabira buli somero letafunyele first grade wevu kulembeze bwange mamu chamu kuno mfunda mwabude obwa Bukede TV 2 ngenda kufuna yo omu ya semba omu ya kalika joku semba yo ayamba de buru jangu nawe jangu kali tuwale buzo vili nawe jangu wanuwendi buze mbuzo jangu wanuwendi Mwamali lizo kumuza nuna ya buze chente wa demu nundi gumu. Sibe chiri, buze sebo. Amani agange nze mtebi yuda. Ngechibuze change chenja gara buze chairman chiri inti. Mpuri de, ndi ya kafuge bisanja bibiri. Bisatu, atenga wa DP. Jempuri re ya mazima no wenkanya. Mbade mbuze chairman, ndi na yari kunkole eri. Ndi te wachi ari wakomori ya bisanja. Oba aina muntu kwategesa agenda okutukulembera ekisanja ekijja neyansa asoke budde moyo nja kukyerabira basaba ne banyabo ate mwena dipi munange kakati mu Democratic Party mwendi sinze ndeeta nanzira mbigere aba dipi bebalonda nakora ki Anadda mchigere. Eroba doba oza zetekeke ntigundi. Singante kako muntu zene mkua. Tize mwurese. Na mara kona wieta kona burungi nganzi. Tochinte kako. Nguwa mtu laga. Memu mweronera antyo ya demu chifochani. Chono. Norecho checho. Manya gange nzese sanga Joseph. Nganjaga la kubuza chairman ya yogede kucha 25%. Neke kuchanga ambao unze kuruangi. 25% obado mkabe liba senti ni mwanzi. Nesi naba kumula bacha akola njagalo basaba ne banyabo onaboza 25% sijja kumuwa gwe atasinze mugaba uzenda jiro mwami we gombola akole ki be sente za government ze sipata kusende ya government obya kufuzi sente baziwa kachiko muri chikolo echa robera yo bakwanjure chezikoze ki
Buriwezi jaku waita siku laba. Wichiko wecha aroa liye manga. Singola dobe rayo. Ogwase mbayo chairman ya yanjura. Baguse no obutewe wei. Kusen 25%. Baguse munu obutewe. Echo katichi higo luareo. Omutu onti ya sida demuroko. Yabu uziza. Ndikubisanja biringe vyori. Basaba leba nyabo. Constitution ya Uganda. Eogela kuchisanja kumutichi. Katonda woku usi ye president. Gwe wachi. Wagamati ya wasonyi ye mwenaba. Negoba sazi dogo kufa. Wagati wa musonyi wakona chi. Nse nobu yinzo obo. Ekisanja nze tachinkwa. Tamwemu gamati no. Mwemu ganti bao. Amina. Oh yes. Chaka lokobaza. Oh, kare. Ndoza mizani ya balansi ze. Te balansi ze. Ayuzo kudoshi ya man. Yes. Okay. Chaka lokobaza kwa Bukede TV 2. Program Minzani wanobaita babiri mu Katabi sub county amanya zeno wasenyondo tuma kubukede TV katikomeo. Gwali kubukede TV ya program ya Feminzani tuli wano Maniga umekeno Uno kujaga na nyo Lole ya vee wa mkuru wakareke ya gena na habana chenda mukaga kaba kutahidu wa ndiso odali Aubari weka na kasa Amazima kwa mugakawa